tugenda kulaba vitamins ne minerals, emiganyulo gyabyo n'ebintu by'oyinza okulya n'ozifuna mu ngeri yamu n'endwadde z'osobola okufuna ng'olidde nnyingi ng'ozikozesezza bubi oba ng'ozikozesezza mu kipimo ekitali kituufu. Gw'abadde yeebuuza emmere gy'olina okulya okufuna vitamins ez'enjawulo, tugenda kuba tukulambululira emmere esangibwa mu vitamins ez'enjawulo n'emiganyulo gy'ofuna ng'olidde vitamins zino, saako obulwa bw'oyinza okufuna singa osussa okulya vitamins zino. Vitamin A yeetaagibwa nnyo abakyala ab'embuto n'abayonsa olw'ensonga nti olw'okuba bafuna enkyukakyuka mu mibiri gyabwe nga bali mbuto, emibiri gyabwe giwewulwamu ekirungo kino ekya vitamin A. Kale nno abakyala bano abayonsa n'ab'embuto beetaaga nnyo vitamini eno eya A. Era vitamini eno esangibwa nnyo mu masavu g'ebyennyanja, wabula okuggyako ng'abasawo be bakulagidde yandibadde teyeetaagibwa nnyo kubanga singa ogiyitiriza eyinza okukuviiramu okulwala ekirwadde kya kookolo. Kale nno bw'oba ogirya weegendereze okuggyako ng'oli ku biragiro by'abasawo, kubanga abakugu bagamba bw'oba ofuna ebyokulya ebibalansingiddwa obulungi oba kiyite balanced diet, bagamba ti vitamini eno teyeetaagibwa nnyo, era kyebavudde bagamba ti abakyala ab'embuto n'abayonsa be basinga ogyetaaga ennyo, wabula singa ogisussa bakugambye esobola okukulwaza ekirwadde kya kookolo. Kale nno bw'oba okozesa vitamins zino weegendereze. Vitamini A ekuyambako okulaba obulungi. Vitamini D ewa amaanyi abasirikale abalwanyisa endwadde z'omubiri. Vitamini B1 eyamba nnyo omubiri okufuna amaanyi. Mu ngeri y'emu eyamba nnyo okuzimba emisuwa gy'obwongo. Okufuna vitamini B1 olina okulya ebimu ku bintu ebiva mu ttaka, gamba nga black beans, ebintu ebyo eby'ensigo, ennyama y'embizzi n'ebintu byonna eby'ensigo, nga bino birungi nnyo okukuwa ekirungo kya vitamini B1. Wabula abakyala b'embuto n'abo abayonsa tebeetaaga nnyo vitamini eno, so nga n'abo abalina sukaali tebalina kugyettanira nnyo. Vitamini B2 nayo olina okugikozesa mu budde obw'okumakya. Eno esangibwa nnyo mu migaati, mu bimera eby'ensigo, mu magi, mu mata ne mu nva endiirwa. Eyamba nnyo mu kutambuza emisuwa gy'emibiri. Kale banaffe bwe mba nkubulira vitamini n'emmere mw'erina okuva, funa ekkalaamu n'olupapula obeere ng'owandiika emmere eyo osobole okwettanira okulya emmere eyo evaamu vitamini ezo. Vitamini B3 naye eyamba nnyo okuwa omubiri amaanyi. Mu ngeri y'emu eyamba okukuuma emisuwa mu mubiri, saako okukuuma olususu nga lulabika bulungi. Eno okugifuna olina okulya ebintu ng'ennyama y'enkoko, ennyama ya ssekkoko, pozi n'ennyama endala ng'okokootadde obutiko, peanuts ne peanut butter. Vitamini B6 eno eyamba nnyo mu kukuuma obwongo nga tebusiimuuka oba nga tebuvaako ng'enjogera y'ennaku zino. Eyamba mu kuziyiza kansa n'emiganyulo emirala. Eno okugifuna esangibwa mu mmere ey'ebikoola, mu mirandira egy'enva endiirwa, mu menvu oba amatooke, ovakado, watermelon, ebyennyanja ne mu nnyama y'ebintu ebirundibwa naddala ebinyonyi. Vitamini B12 esangibwa mu magi naddala amafumbe. Eno eyamba nnyo okukubaakuba emmere mu mubiri gwo, olwo nno n'esobola okukola emiganyulo mu mubiri gwo. Abantu gamba ng'abaddusi bateekeddwa okwettanira ennyo vitamini eno. Vitamini C okugifuna, nywa nnyo juyisi w'ebibala, gamba ng'emicungwa, era ng'eno eyamba ebintu mu mubiri gwo, gamba ng'amagumba, ezzabujja olususu, ekuza amagumba n'ebirala. Mu ngeri y'emu era okugifuna, lya nnyo strawberries, ebimera eby'ebikoola, ebibala n'ebiringa ebyo. Tugenze ku mineral oba ekirungo ekimanyiddwa nga calcium. Calcium
byetaagibwa nnyo mu mubiri gamba ng'okugumya amagumba amannyo okukuuma omutima nga guli mu mbeera nnungi n'ebiringa ebyo. Calcium ono tumufuna okuva mu mata, cheese n'ebintu ebisinga obungi ebiva mu bisolo. Ebintu ebisinga obungi ebiva mu bisolo, enva endiirwa oba ebintu ebya kiragala n'ebirala ebiringa ebyo. Vitamin D era nga calcium naye eyamba nnyo amagumba okubeera amagumu, eyamba nnyo eggumba ery'enkizi okubeera nga ddamu bulungi era litambuza bulungi obubaka mu mubiri. Mu ngeri y'emu vitamin D eyamba nnyo okulwanyisa obuwuka mu mubiri. Eno nno tusobola okugifuna nga tweyaniseeko mu kasana eddakiika wakati wa 10 ne 15 naye ng'akasana tekakubyemu butereevu. Mu ngeri y'emu osobola okugifuna ng'olya ebyennyanja nga salmon, tuna, mackerel n'ebirala. Osobola era okugifuna ng'olya enjuba y'eggi, amata omubisi, juice w'emicungwa n'ebirala. Tulinawo vitamin E eno eyamba nnyo okukuuma emisuwa mu mubiri gwo nga tegiriiko buvune. Naddala obwo buvune bwe tufuna okuva mu mukka omubi gamba ng'abo abanywa sigala, gamba ng'abo abakommonta sigareeti n'omukka omubi ogwonooneddwa. Mu ngeri y'enjawulo vitamin E eno etuyamba nnyo emisuwa gyaffe okuva mu bulabe obwonooneddwa, okuva mu bulabe bwe twandifunye okuva eri empewo embi ebeera emaze okwonoonebwa. Kale nno mu ngeri y'emu era vitamin E etuyamba nnyo okukuuma emisuwa, okukuuma omusaayi nga gutambula bulungi emibiri gyaffe. Okugifuna lya nnyo pinati, entungo n'enva endiirwa nga spinachi n'ebirala. Vitamin K naye etuyamba nnyo mu kuziyiza omusaayi okwekwata oba okwetikuta. Mu ngeri y'emu eyamba n'okutuwa amagumba amalamu. Wabula mu ngeri endala vitamin K si nnungi eri abantu abali ku ddagala kubanga eriziyiza okutambula obulungi, kubanga eriziyiza okukola obulungi mu mubiri. Kale bw'oba omanyi ng'oli ku ddagala tosaanidde kulya bintu ebirimu vitamin K okugeza nga spinachi, soya bean n'ebintu ebiringa ebyo. Magnesium ng'eno nno mineral eyamba nnyo amagumba wamu n'omutima okusigala nga gukuba bulungi, ekkakkanya sukaali wamu ne puleesa. Mu ngeri y'emu etuwa ekirungo ekya protein. Mu ngeri y'emu eyamba nnyo okukyusa emmere n'egireetamu omuganyulo ogw'amaanyi. Mu ngeri y'emu magnesium eyamba omubiri kubanga yekyusa emmere oba yeyamba emmere okukuwaakubwa mu mubiri n'evaamu amaanyi, oba emmere eno n'ekyusibwa mu kye bayita amaanyi, omubiri ne gusobola okufuna amaanyi gwe gajje mu mmere. Kale nno olina kufuna mineral eno emanyiddwa nga magnesium okusobola omubiri gwo okuyambibwa. Okugifuna olina kulya spinachi, soya bean, ovakado n'ebintu byonna eby'ensigo. Waliwo mineral endala emanyiddwa nga potassium. Potassium okugifuna olina kulya amatooke, amenvu, ebintu ebya kiragala n'ebiringa ebyo. Eno nno eyamba nnyo okukakkanya puleesa, eyamba ensigo okuba nga zikola bulungi era nga ziri mu mbeera nnungi, omutima okusigala nga gukuba bulungi n'okutambuza obulungi obusimu mu mubiri. Wabula olina okubalansinga sodium ono, olina okubalansinga potassium ono ne sodium, tebirina kubeeramu nga byonna bingi mu mubiri gwo. Vitamin D ewa amaanyi abasirikale abalwanyisa endwadde z'omubiri, ekuuma amagumba nga malamu obonga okukula n'ebirala. Eno bw'oba ogirya giwerekerezeeko ekijjulo eky'amasavu n'obumpanchumpanchu esobole okumiringulwa obulungi. Ate era bw'oba ogikozesa nnyo fuba okulaba nga magnesium gw'olina mu mubiri gwo amala bulungi. Vitamini za fats mulimu vitamin E ne K nga zino zombi z'amasavu, era mu ngeri eno abakugu bagamba tolina kuzigatta kubanga emu eyinza okuziyiza endala okumiringulwa obulungi. Wabula bw'oba olya vitamin K giwerekerezeeko D. Ezo kapo nnungi oba katugambe ezo zimaakinga bulungi era zijja kuyamba nnyo amagumba go. Vitamin E
ya nkizo nnyo ku ntambula y'omusaayi mu mubiri saako okuwa abasirikale abakuuma omubiri amaanyi. Wabula bw'oba ogirya giwereekerezeeko emmere etaliimu masavu kubanga yo yennyini masavu, wabula togiyitiriza kubanga bw'onoogiyitiriza ejja kuviiramu obuzibu era nga bakugu bagamba ti singa ogiyitiriza naddala mu basajja esobola okukulwaza prostate cancer. Kale gikozese nga weegendereza. Vitamini K eyamba okumiringula omusaayi ne gulema okwetukuta blood clotting. Amagumba, omutima nabyo ebikuuma nga biramu, wabula abatera okuvaamu omusaayi bleeding n'abamira eddagala temulina kukozesa nnyo vitamini eno. Bw'oba ogirya giwerekerezeeko obumpanchumpanchu obw'amasavu. Vitamini K ne vitamini D nazo zikola bulungi nga ziriiriddwa wamu. Ziyamba nnyo omubiri gamba naddala okubalansinga mineral emanyiddwa nga calcium. Vitamini A omuntu agifuna okuva mu bintu ebiva mu bisolo gamba ng'amata, omuzigo n'ebirala. CBS FM.